Nate ntuuse n'essuula ey'omukaaga era ng'eriko omutwe ogugamba nti kati afuna omulimu e Bulyambwa. Kati afuna omulimu e Bulyambwa. Kati ng'amaze okuwangula ebbaluwa ye ey'obusawo bw'ebisolo, ebitundu bingi ebyalina amalundiro byamusaba agende abakolere, wabula yasalawo okukolera e Bulyambwa. Ku Bulyambwa n'emiriraano kwaliko abantu bangi abaalina ebiralo by'ente, amagana g'embuzi era n'endiga. Abantu b'oku kyalo kino n'ebikyetoolodde baasanyusa nnyo Kati olw'engeri gye baamwanirizaamu era n'omutindo ogw'endabirira y'ebisolo gwe baalina eyali waggulu ennyo okugeraageranya n'ebitundu ebirala bye yali alabye. Ekirala ekyamusikiriza ennyo okukolera e Bulyambwa ye Ssebinaagina. Ssebinaagina n'abannaggagga. Ye Ssebinaagina gwe baali bayita kasattiro eyalina ebiraalo ebiva kuno na kuli, embuzi n'ebisolo ebirala nga tobala. Omwami ono yamusuubiza okumuwa ennyumba omw'okusula nga ya bwereere n'okumugulira ebyuma eby'omulembe eby'okumuyambangako mu mulimu gw'okujjanjaba ebisolo. Guno nno gwe gwali omulundi gwa Kati omubereberye okwetongola. Okusookera ddala Kati yali agaanye okugenda okukolera ewala nga tayagala kuva wali jjajjaawe okumulekawo yekka. Si z'omu yakomba kwerima n'amugaana okufiirwa omulimu gwe olw'okuba ye era n'amujjukiza nga we yagenda okusoma asobole okubeera omuntu ow'omugaso mu nsi so si kutuula awo kulabirira bakadde. Jjajja yabigaana. Mu butuufu Kati teyalina wa luganda lwe mulala yenna okuggyako si z'omu, mpozzi ne bwe baazirunda nkuyege. Kale okubalekerera tekyali kyangu. Ekigenda okumugumya ye nkuyege yali afunye omulimu ogw'okumpi okupima ettaka lya Kabaka Gamulengejja. Nkuyege yeeyama okulabirira jjajjaawe n'okumutuusangako amawulire agamufaako. Kino kyamwongera nnyo amaanyi kugenda e Bulyambwa. Bw'etyo nno essuula ey'omukaaga neggwaako. Ninda ate mu y'omusanvu nga Mukama akkiriza awangaale nnyo, cuucu baffe.